because it is their day. So he died as a soldier. Professor Kamuntu ategeza nti alina omugenzi ku Sunday ku kanisa entungamo nga kyamawunyisiza okuwulira nti atiddwa. So you can imagine he left Ntungamo for Kampala. The following morning he was going to Namutumba because as he said, because he was a host minister for Labour Day. He had come from Karamoja the day before. Agamba nti omugenzi abadde musajja wanjawulo kuba abadde musirikale akolagana obulungi n'omuntu wa bulijjo. Means the military courage with civilian humility, that combination is very rare. Yiraga dagame nti omugenzi akola kinene mu kulwanyisa abayeekera bakoni, naye kyewuunyisa okuba nti ayise mu ntalo ezo zonna n'afiira mu ngalo z'omuntu alina okumukuuma. Akubiriza abantu abalina ba bodyguard, abakozi b'awaka ne baddereeva okwogerezagana nabo ennyo era bafuula emikwano gyabwe. It's good to talk to them, talk. Let them become part of your family so that they can trust you and are able to share with you the pains they are going through. Mulekwa Olong George asiimye gavumenti olw'okweddiza enteekateeka ez'okuziika muzeeyi waabwe mu kitiibwa. The last 2 days has been amazing, that the information being taken out is one which is really positive, because you're getting it from a positive source. Ate Captain Mike Mukulanga Sentebu eniale mu buvanjuba agambye nti Private Wilson Sabiti yali mukumu omwaka ogwedde nti era yamala naye emyezi mukaaga gyokka namuzaayo ng'amwekengedde. Private Sabiti twamulaba nga alina embeera egitakwatagana ku bintu bingi. Okusooka kyali ku mbeera gye yali nga anyiiga mangu. Omuntu akwata emundu kwegamba tatekebwa kubanga anyiiga mangu, kubanga emundu etta. Mukulagamba nti mu bbanga lye yamala ne Sabiti yeewola ku buli wa mu nnyumba, kyokka nga mu bukambwe yadde nga yamalanga n'abasula. Ono mukozi wange afumba emmere yakizuula, yamusaba kumpi 600,000 shillings bwe yamusaba ng'agezaako naga nti najja musasula. Era yamusasula okuzuula nti noono teetaaga okubeera nange, ne nsaba bamuggyemu. Wabula mukulasambaza ebyogerebwa nti Sabiti abadde abanja minisita kuba amazina y'ennaku 36 okuva mu kutendekebwa. Tosooka nti no kaakati minisita abadde amuyisa bubi. Ono yamala ebbanga okusinga nange, okusinga bwe yali ne minisita, naye ennaku 36 tusooka nti no minisita abadde amuyisa bubi. Eno embeera yava ng'evudde mabega nga bwe nsobodde okubanyonyola enkwata ye ya ssente.